Basebo ne banyabo sebana kube china ngabaga amanti nasuze mugulu emukono ate nange sigenda kufuka dindiriranga sarangwa lya mulumonde wabula nzize nesansa bagango wembali go mubikire nyina bwentyo nentuka mu ngeri ya tunga tunga ngemi walume jajja ne kade nze kanonya jumo omulangira webukirekere ntuse nakanyomero kaffe sekabuliza nziramu ibuzo byabantu ababera bambuziza ku nsonga z'olimi oluganda byafayo bwangwa nennono ate oluusi ne twesanga nga bye babuuzizza naawe weetaaga okubimanya y'ensonga lwaki mbiddamu obwoleke nga kunze kw'olaba anti bagamba amaaso kwe galaba ag'omugumba galaba ku bbaawe. Njagala owuliriza ebigambo bino. Ono yabuuzizza ekibuuzo kye kigenda bwe kiti. Agamba ye Ssegujja Josephat Ssemambo asinziira Nsambya mu Kyaddondo. Ssebo mukulu kanoonya Juma njawulo ki eri wakati wa Mabugo na Mataaba. Njawulo kyeri wakati wa Mabugo na Mataaba. Kakati enjawulo eriwo amabugo agayitibwa amabugo zembugo zoleta okuziikamu omuntu yenna oba mukwano gwo naye olubugo lw'owaayo gayitibwa amabugo nga bw'olaba nti essanja lyoleeta liyitibwa amasanja nga bw'olaba nti nno ate taaba gw'oleeta ayitibwa Mataaba. Kati omuntu bwe yafanga bajjajjaffe bagendanga ne bagula olubugo olw'okuziikamu omuntu oyo abadde mukwano gwe abadde munywanyi we oba omuntu gw'abadde ayinako oluganda. Kati olubugo era baagasoma ng'aleesa amabugo asatu amabugaana naye ennaku zino mwaddira ssente ziweebwayo ze mwasikiza olubugo kubanga muganda temukyali bakomaga naye ng'amabugo gasigala mabugo ate bwamalanga okuziika omuntu oyo bwabanga tobaddeewo mu kumuziika ng'oba mune wasangibwa oba olina gy'olaze walanga tewasobola kuziika wajjanga n'oba wataaba taaba oyo nga bamuteeka mu mmindi okubeera nga beerabira ebirowoozo by'omuntu waabwe yafa era taaba oyo gwaleetanga okumuteeka mu mmindi okufuweetako olw'ennaku eri okubeera nti nno bajeerabira taaba oyo yayitibwanga amataaba abatayitibwa taaba kubanga akozeseddwa mu kibi ne zino embugo z'oleeta mu kuziikamu omuntu nazo ziyitibwa amabugo kuba zizze mu kibi kubanga abaganda ebintu byonna ebyajjanga mu kibi baabivumanga kubanga bintu byekuusa ku magombe y'ensonga lwaki babiteekako amataaba amasanja amabugo n'ebirala bingi n'olw'ensonga eyo embugo ezijja mu kibi ziyitibwa amabugo taaba gwe baleeta mu kibi oluvannyuma lw'okuziika abantu bano okufuweeta nga basinziira ku taaba oyo ennaku ebagweko yayitibwa amataaba. Nze kanoonya Juma omulangira w'ebukerekere abuulira omugezi tatigana ate era teyeekooya bannange mbimaze ate kabootongo azimala omuluvu nange bwe nti wembamaze emyaka.